Nkalaba TV ko jamate. Twabalaze amawulire g'omuwala Shaky dollars eyafudde nga ava ku balcon n'agwa wansi n'afiirawo. Omuwala ono version nnyingi ezitandise okubeera nga ziyingirawo. Tugenda tubeera nga tuwuliriza kadaamu ono atunnyonnyole kikyamanyi yagamba abadde amumanyi eneeyisa ye abadde agimanyi era eneeyisa ye yamuleetedde okubeera nga akola ekintu kino. Mwina okumanya nti omuwala ono version nnyingi eziriwo abamu bagamba ye yeesudde kennyini oluvannyuma lw'okusanga omwagalwawe ate nga muwala ng'alina omuwala omulala. Naabira ng'alaba tajja kikonteyininga n'asalawo n'abuuka n'agwa wansi n'etta. Version endala n'egamba nti yasanze omuwala gw'ayagala ng'ali ate n'omusajja mu ruumu ye ate gy'apangisa era n'eyakuba wansi n'etta. Version endala n'egamba nti ono gwe yasanze omuwala gw'ayagala bwe yamusanze ne muwala munne mu kulwanagana awo oyo omuwala yennyini n'amusukuma wansi n'afa. Eyo version nayo weeri. Kakati version ziro zonna tuwulira mpulire twogera njogere omuntu yekka amanyi kiki ekyabaddewo mugenzi. Shaky yekka y'amanyi kiki ddala ekyabaddewo. Tewali mulala akimanyi. Shaky ne Katonda we be bamanyi ddala kiki ekyabaddewo. Tugenda kuwuliriza kadaamu ono kiki ky'agamba naye nga kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Katuwulirize ono kiki ayogera ku nfa y'omuwala ono abadde amanyikiddwa nga Shaky dollars. Nsosola agera ne ku TikTok ye eraga nti yakamala ennaku mukaaga nga taliiko. Katuwulirize bino. Nga bali Uganda mukyali ya poliisi kuteekako crime scene ku buliri bw'abali eri ababadde ku buliri. Naye nno tuli mu bizibu, crime scene wazadde ku ttaka. Munnange omunaawugana munnaffe oluvannyuma lw'okuva ku kizimbe ne yeekubawo n'afiirawo. Entawo yafudde ku ki? Omwana omuwala ono bagamba nti yafudde olunaku lw'eggulo. Lwembawo olugambo lutuufu ate nga ndi ku source. Yafudde olunaku lw'eggulo era banne bonna bonna abaabaddewo n'abataasizza bonna bonna bali mu kkomeresa ya leero e Dubai wano wendi. Omwana yafudde atya? Omwana ono bamuyita mu Shakila. Ekyamuse abadde mbwa alina omwagalwawe. Bino bye mwatandika bino musebe byawola olw'obuwoomi okulya ebisiike. Omwagalwawe nga naye muwala. Sembera akatebe nkuwa olugambo. Munnange nga baagalana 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 ekyavuddemu ng'omuwala ndowooza afunayo omukazi omulala. Omuwala abadde nga bba wamu n'omuwala. Munnange bw'oba yombyeyombyemu mbu nava waggulu ne yeekubawo olw'omukwano gwagamba nti ono omukazi munne bw'amukyawa agenda kwetta. Munnange ne yetta era ne yeekubawo n'ayabikaabika nga tuli no tuli mu lumbe. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Twafiiriddwa nnyo munnayuganda munnaffe esalayo nga n'abalala bali mukono babasibye olwono eyavudde waggulu okugwa n'afa. Bannange twafiiriddwa byebyo.